But I've been wondering why he moves a lot. Bampita mu Japan. Mu Japan. Aketani? Japan. Imran, eh? Japan. Also known as Mujapan. But gwe erinnya lyo lyokukola baliyita bakuyita erikola. Eri bye bamanyi abantu bonna bonna. Erikola. Si erikola kuba nze nakayingi najja amazima ga kati. Ah, okay, sooka otubulire, sooka okubulire bye bakumanyi kale. Mu Japan. Mu Japan. Olina emyaka emeka? Eh? 17. Toza 18. Mu mirimu omazeemu emyaka emeka? Mukola emirimu gino. Watandika ddi? Omusoose najja babadde nga bajja ne bacakalira eri ewaffe. Ewammwe? Okay, obeerawo? Mbeera Kyebantu, waliwo akabaala kati babadde nga bajja ne bacakalira awo ne banywa nange ne ŋŋamba ne mbeegomba mbeegomba ne mbagamba ne ŋŋamba Bana ababadde nyini kuliko Mabule n'omulala oli gwe mbagambye gwe mbatutteko nywesi nga bajja ne bajja omwenge balaga ssente balina okitegeera ne ŋŋamba seeka beegayiridde kuba nze nange embeera gye ndimu tekola ki esanyusa naye mbadde nsaba omulimu oba olina omulimu ngenda oba mulongoosa bulungi nja kukola kuba nze nga mbalaba bali bulungi. Aŋŋamba beera ku ssimu nkwata ennamba yo era ne muwa ennamba yange ey'essimu kati mba ndi awo nankubira ku Ssande owulira ku Ssande nankubira essimu ne ŋŋenda naŋŋamba tusisinkane wano eno era bo nga bo ne beegatta ne gurupu yaabwe ssaawa twasimbula eno ssaawa zaali emu ne bampa omulimu ne ŋŋenda ne tugenda kati ntuuka Ekyakubuuza tokigambe. Nze saategeera mulimu kuba nze baŋŋamba baŋŋamba mbu bakola mu golodi. Muki? Mu golodi. Bakola mu golodi, balobula oba golodi. Ŋŋamba mpa akalimu tutuuka. Saasooka nalaba bintu bye bazze nabyo ku piki ne baŋŋamba tuula ku piki tugende. Ssaawa mmeka? Ssaawa zikyali akyali ssaawa emu bakolera ki bamaze okutegeka buli kimu ebintu bakozesa. Tuvuga twavugira nno ddala Piki mwalina mmeka? Piki zaali piki ssatu. Mwatambulira ku piki ssatu? Piki ssatu. Nga kuliko abantu mwena? Nze nkubuulira mazima. Kati mwagenda mu kifo ki kyennyini? Ekifo nze ekyalo nali sikimanyi kuba nze baasooka nali simanyi kitundu twagenda naye nga kuba twatuuka eyo ne bagamba Kasanda newa Kasanda n'ekyalo waliwo ekirala ewalala we baddako wa gundi nga tugenda batugenda nga tutuuka nga bajjako ebintu ku jjambiya nze simanyi ndi eri ndi nga bajjako ebintu ku piki. Mwalimu biki? Nga batukebera abakebera bulungi nnyo nga baŋŋamba gwe jangu kwata ne bakwasa buli nabona ne babakwasa. Nga babakwasa ki? Bijjambiya babibakwasa bonna bonna. Naawe ne bakuwa. Nze nakigaana ne mbaga nze sigenda nabigaana nasooka ne mbaga nze sigenda nakukola bintu mbadde namanyi mutwala baŋŋamba kwata nawe tujja kukola ki tujja kwefuulira. Ngamba bannange nze bino sibimanyi bye mundeese kati esika nkole ki kansigale ku piki owulira ne nnemerako ne ŋŋamba ngenda sigala ku piki era nesigala nesigala ne baŋŋana ne bampita ne baŋŋamba jangu naye ne bankwasa ekijjambiya owulira afande. Era we najja nze natya n'okutya kuba nasitama na busitami bwe nti owulira nokankana bukankana kuba nze sikimanyi kuba nze omulimu gwe mbadde nkola nali nga nsiika capati bagenda nga beetoloolako ku nnyumba we bati nga nze bangamba kwebeera awo nejjambiya beera ku nnyumba bwenti. Sinasitama na busitami kati ne bagamba ah tugende ne beetolola ne bagenda emanju balina obuwayi oba kawaya ne baggulawo ekinyolo eky'emanju ngi ndowulira bayingidde abantu bakaaba abantu nga bakaaba ne bakaaba sente ziri sente ziri sente ziri kitegeera nze sente ne babagamba sente ziizaawo ziizaawo era baali awo nga bafulumyeyo abangamba gye tugende tula kitegeera tukomawo ate tutuuka nga babala kubanze ne sente saazirabako wabula bakwata 350 ne baziimba kitegeera ng'omukozi ne bakwata sente ne baziimba zonna ng'olwaddayo nengenda ne sente zaabwe ze bampadde nengenda nesasulako landiroodi omwezi ogwo gumu landiroodi yali azimwanja nemuwa omwezi 800,000 owulira muzeeyi kati endala sente nkwata 700,000 ne bajja najja oyo waliwo oyo mawule n'omulala oli agenze enywezi n'omuli waliwo n'abalala jambiya fande kuba baali abantu nze nali ngambye sigala ku piki abasatu abasatu ne basigala ku piki basatu basigala ku piki mukaaga ne mulumba mukaaga mwalina jambiya meka era afande ziwe ejambiya zaali ejambiya ssatu asatu esatu n'abalala babeera n'eggundi ne waya obuwaya babuyisa mu binyolo bwe bati abamajambiya babiri bayingira munda saayingira afande ani nani yabayingira oyo oyo mabule n'omulala oli gwe batutte agenza oleeta bali ababiri okuli nywezi nywezi nasoose okubagamba nga mukandita nywezi n'omulala bamuyita Serugo nywezi ne Serugo ne Serugo abantu nga bakaaba ng'olwo babakola ki babasabanga babasaba ssente babasaba ssente kati mwakagendako awantu wamuwoka okuva otandika okukola nabo ekyo kyesagala onimbe era sobola kulimba tabizeewa gwe sagala nkubeko naye olingenamukolako emumbe gino okugwamenya era nze nange era abasajja bankutte mirembe ne bandeeta ne bamubuuza ekyo bagamba kale kati njagala ombulira amazima tosobola kuŋŋamba bakasanga yekka bano mwabbako wa mu Kampala mukamba nze afande nze nga wenkunyonyodde nti gwe wakasooka mbadde simanyi era nasaba busabe mulimu kale olunaku olwo mwabba sente meka sente saazirabako muzeeyi gwe bakuwa meka nebampa 350,000 nsasula oba omukozi mukozi wange bantu mwena okuva kwolwo temwaddamu kulumba walala sina gye nali ngenzi walala sina ebakuwa 300,000 n'okola ebirala sina kyenaddako era n'essimu zaabwe baddamu okunkuba baddamu bo nga bo ne bagenda ewalala naye nze saabiddamu era nabagambirawo nze kyonna kyonna ki naye n'essimu yaabwe saddamu gakwatamu simu gaabwe okuva ku Sande lwe mwakola okusande nze abasajja abantwala kuba gwe gwali gusoose era basooke bakutte nze okitegeera bankutte ne bagamba Yes, Meda. nange bantwala butwazi They don't have. okuwa 350,000 ogambye nasasulako Mubuzeko side zeyo bukuya. walipootinga ku poliisi walipootinga ku poliisi ntiki nti tukola omulimu guno nedda nze mbadde siripootingangayo kuba olw'ensonga mbadde simanyi Asanga babana temuggangayo. mbadde siga Kakeeto owulira? Kakeeto. Laba. Mu lujja mulimu ki? Mwalimu Pascal ennyumba yali ya Mwamba. Kati nsoboledde emityano omanyi obulungi? Simanyi naye nga mpulirayo. Tetuze mu byakulimba. Okitegeera sigwalina okugulu tuno wano bulungi. Kati kyenjagala njagala mazima mazima maki neriiri tandike gwani ani oli mu wa gwanga ki? Oli Muganda? Munyarwanda. Erinnya olifunye bulungi? Sirifunye. Ma? Manishi. Manishime. Mani. Mani. Une emyaka emeka? Oli Munyarwanda? Obeerawo. Obeera Kyebando? Tukutya ojja kudduka. Mulirako ne mu Kampala we mubbye. Ngenda kwogera mazima fani sooka nsobole kuba mpera gunuma kati gunuma ngenda sobola kola fuja fani. Kola fuja nkuyisaamu essasi naye nze nange sisaaga. Bagenda kusala. Ate lwaki wansibyemera? Oba weekoze? Seekoza. Yes. Aya. Namba yo y'essimu tusome. Mpya yawo 07 5 8 0 7 esimu weeri awo. Nakagigula mpya newogigula. Kati kyo kyembuuza. Olaba bwe bw'otugambira amazima bw'onimba ekiro nja kutwala mu operation nkuttireyo. Okitegeera? Nali nvuga ali mu luggi nga nva ku Namirembe Road gigawa mbadde mbyanzaamu. Ovuga boda? Piki wagifuna ddi? Ennaku zino omugaga badde yagitwalanga. Ate zino nkya zaani? Zaabali emu ya Mike nga yo enywezi. Eyo eri namba ki? Omugaga yaginjijjako ennaku zino naye namenyeka nga yagitwala. Kati twagala. Njogere nga bwe byatandika. Wanze nze ennaku zino mbadde namenyeka nga nvuga. Kakugambe nkyayogera afaani. Kati ogwasooka nze nali nkolera wali ku Namirembe Road. Nali nkolera ku Namirembe Road nga mbyanza boda yange. Musajja omu Mike oli Mike. Ajja n'angamba osobola okuvuga bulungi piki. Mugamba piki bulijjo ngivuga era ndi wa boda manyi kola ki kuvuga. Nze mbadde rider nga nvuga piki. Kati bwe natuuka angamba osobola okuvuga piki. Ffe tusobola okufuna ssente n'ova mu by'okusiba ng'oli akafuufu. Nobeera bulungi era nze era nali nvuga boda era nga mbeera smart nga bulijjo. Ebantwala mu kyalo eyo simanyi naye twakwata kuno ku gundi kulina eryawa ne Busega ddawe. Twakoma kumpi nnyo tetwatuuka n'eyo babayitamu Mityana tetwatuuka. Twala ne tuyingira mu byalo sibimanyi mamanyi. Waliwo era omulala amubalira oba naye munamubuuza ajja kugamba. Mike yaliwa tumulina? Waali awo naye mujja kuya mumubuuza. Tugenda nze nasigala ku ndigi ya piki. Nga bagenda nga bakola bye bakola nga bavaayo nga bampa ssente bampa emitwalo gyali 17 kwolwo. Katono gwe watwala ne bamuwa emitwalo asatu. Kati awo ne tuvaayo bwe bampa 17 ne ŋŋamba kirabika bano abasajja bafuna ssente. Kati ne tuddayo ogwokubiri. Sayidi z'eno era twakwata kwekkubo. Awo mwayita Mityana? Kirabika Mityana twayitamu. Simanyiiyo. Nafunira emitwalo 30 gye bampa nze nga Raida. Nono abadde wano yani? Ono Kakeeru baye mu Japan. Jjukira nze baadde bantutenga nga nvuga piki ono Mike. Jjukira ennaku zino mbadde yonna ndi mulwadde piki yankubira wali mu Lubigi. Nagamba gwe togenda funa nyingi ku luno ogenda kuwa emitwalo 30. Emitwalo 30 gwe nagwidde ne TV yange gye mbadde nina, mbadde sirina TV nga byonna nabitunda nejjanjaba. Nagwidde TV gye basanze waka embi ne ngula ne kawuufu ne mbeerawo. Kati awo mwagenze ddi? Amazima twagenze ku mukaaga olweggulo. Ne mukuba ku Sande nga bukya? Nze ngenda wali ne nsigala wali ku piki, nze simanyi kibeerayo eri munda. Naye ekisingako obuuze Mike wadde ye wakana tabimanyi mumubuuze. Mwana muto. Okitegeera? Olina emyaka 23. Singira bibiri byokka. Afande. Nyobuuza mu Japan, siteyagambisa amazima. Ebiri. Afa mu Japan mubuuze emirundi ebiri. Mpozi ba Mike be batandika dda kubeera naye yanteekamu ku mulimu. Yaka emyezi giweze ng'ebisatu. Wamenyeka ddi? Wayiseewo ndowooza omwezi gumu. Ala lwaki ongambye kuva omenyeka tokolanga? Nga tonamenyeka wa- Cakala, hey, twaleka ekawempe mu kipaala, twaleka owa. Nga bampa ssente nnyingi. Segeera nze. Baani abakuwa? Oyo Mike n'oli Nyweze n'omulala Serugo ne Kimasa bagenze bano. Mu kipaala tugenze, bagenze kucakala bagenda kumpa ku ssente ziwera. Ate nga banyweseza nga bano abasajja bafunye ssente kwe kutuuka ne nkola ki? Ne nzikiriza ne ngenda nabo. Ne mbavuga. Aha, olwo olunaku ejjambiya mwaziteekawa? Bali be babeera nazo. Nze jjukira nze Raida, Raida. Simbula mutya? Basimbula wali eno. Jambo. Sawa za mbiri. Ekyamunyumira olwo ekyamuziza. Simbula sawa 2. Kwata bulungi. Otuuka eri. Musimbula kuvaawa? Wano Kampala. Wa sayidi ki? Awo Kyebando. Muva Kyebando. Sawa 2 ez'ekiro. Ne muwerekerawo. Wali Mike yalina amubalira omulimu. Kati wetutuuka wali eri nga nze mbandeka wano eno ku piki nga bo bagenda n'ebintu. Ne baleeta ssente ne bamusa. Kati we bayingira mu Abaleeta ssente nga babawa. Ffe nga batusaba wali eri ku piki nga baza nga nkomawo. Gwokola gwa kuvuga. Mbadde mbavuga. Ani n'ani abatema? Simanyi bwebasula afande. Ojja kutubuulira. Omanyiwo. Gye batutwala gye twagenda. Ani abatwala? Oli omulenzi asigadde wa boda. Emirundi emeka gye mwakage? Naye kati gwe oli kutulimba ngenda kubamu bakuwe. Nedda awo no. Ngenda kubamu bakuwe. Ani abatwala? Oli tugenze kola Anya. Nze. Nze Nyanza ani? Aroni. Nyanza Aroni. Mwatandika mutu kutandika okuvuga. Erinnya lyo gwani? Yogerako nnyo. Eddala. Nyweza. Emyaka emeka? Myaka 2. Osulawo? Wa? Naye waka wa? Kyebando. Aha. Mutandika mutya? Twagala onnyonnyola kimu ku kimu. Afande. Piki ziri 2. Buli avaayo awoza nvuga piki. Twagala ziri 3. Bulungi. Mugendawo. Ani abatwala? Gwetugenzeyo ewe nga akola kino agenza okukola yatutwala ate omulala yatutwala ate yali mukyalo yagenda mukivu nga omanya osobola ovuga ovuga omutuusa gye mugenda omutuusa gye mugenda ye nagenda nakola nakolaki byabagamba tugenda ntigana nabawadde Nibakuwayo meka? tebampayo mitwalo Ana ana kuvuga buvuzi kugenda wano okudda. Oba bayita lubaale tugenda kibagala tujajjukira endowooza Ezekiro kati bwe mutuuka twagala Bana butoshi bokka tulaba bana butoshi ntoki. Naye nga butoshi baba totegera wazisudde naye nga piki yange yaliko Babeera na biki? Sijja kulimba fande baba banajjambira kuluno tebagirina ku piki yange nga mbavuga tebalina jjambira kwaliko. Situka! Tekasobola kuyimiragana magulu. Tambula. Eh, tambulirawo bw'otyo. Agaba losulawo Kyebando kitundu ki? Olina emyaka emeka? Temugenda na majambiya. Gwe, gwali kwegana. Gwali kwegana. Si gwe yavuga piki, tewavuga piki. Waweka abantu bameka? Waweka abantu bameka? Piki kwaliko bameka? Temwalina jambiya? Temwalina jambiya? Ndamuwegana, nja kukuba ekintu ku mutwe. Omulimu gwe twasoose okukola nafunye emitwalo 3. Tugenda kukwata kuba bweriti tomanya kuba fe ababeera ku piki tebatuba tetulina kyetumanyi batugamba kimugenda vuga bukozi. Bwoba wakayingirayo tebalina kyebakulaga olinda kimu sente zo oluusi bwe baba tebafunye babagamba tofunye baba afunye olaba kimu ku makya nga akunona bagamba kwata sente zo nate kati byetutambula nabyo mbadde sinaansonga mbadde babadde bakanteekamu fuga buvuzi piki Ovuga piki. Kati be muvuga be baani? Nze nvuga oli ali eri waliwo n'omulala abalala babiri tebabaleese tugenda genda wano olaba bulabi ndikuba mukwata kukuba ne mugenda bakweraliikirira osigala Bo nga bagumba. Bo nga bagenda. Bwe bagenda bagenda na biki? Biba mu kakutya tobiraba Nga ovudde ku kuba lwa nsonga baba bakakuyingiza mu kintu kuba singa era mbadde nkiruddemu munandibadde 8 wasigaddeyo babiri. Kati muli bameka? Tuliwo 6. Esigaddewo babiri. Kitasava, yes. Maabule. Maabule yani eddala? Uli Kitasava, wasigadde. isn't this the guy who was arrested? Mu Japaani Muteru Kimasa ne Serugo Mutambulira ku piki meka? Bulomba muwa sente za tetumanya sente ze baba bafunye kuba buli omu bamuweera wuwe. Wano mu Kampala mwakakola wa? Sikolangako Kampala. Wadde mu Nansana wadde Ganda? Sikolanga. Mulumba wa? For you, which information did you give? It may be correct. It may they have given me the correct information and then me the wrong one. Mbadde nze nakagendayo ebiri ogwasooka saafuna ssente. Ogwokubiri nafunye 300,000 nensasulako. Sirabanga ku jjambiya. Sirabanga ku jjambiya. Actually, Sava wanted us to arrest that person. That person who has the Nga banno baaziraba. Overstole Nze sigirabangako. someone's motorcycle. Then this person took him to Mirundi ebiri. So Sava wanted to use us. Me, that was my assessment. Actually, I kept telling just back. He went to the media and said, when I asked him, give us the references. He brought it. Mube bakutte mwali. You get it. Now if we have killed people, how can you? Wani? Ntebijjo. Obeerawo? Kyebando. Kitundu ki? Naye ng'oli Kyebando. Ng'obeera Kyebando. Wa? Ani bani abakusanga? Abakola ki? Kati gwe okola mulimu ki? Ovuga boda? Ovuga piki? Ovuga bali abagenda okukola? Gy'ovuga. Ntandika erinnya lyo gwani? Tebijjono n'emyaka emeka? Myaka 17. Obeerawo? Kyebando. Kati Kale yogera ky'omanyi. Yogera. Sikyalina simu layini baagisalawo. Ez'ekiro. 59 esembeyo 86. Esembeyo 86. 70 259. 59 86. Yaliwo. Bwe mwatuuka? Eki tuzivuga basatu. Basatu. Ani nani nani? Gyali Kimasa. Kimasa. Nange. Basatu. Onakola mulimu ki? Oyo agenderako ne bali. Ono. Agenda ne bali. Ayingira mu nnyumba. Tusigala wala ku piki tetusimanyi oba abeera bweru oba ayingira. Muba muli awo nga bali bakomawo. Nga bakomawo nga babagamba muvuge tugende. Nga mukomawo Kyebando. Nga bagenderako nga nvuga nga mbyanza mutabo. Kati ssente bazikuwerawo. Ze bakola. Ajja ewaka agamba ojja kujja ewaka ozino. Ani? Sserugo. Yakuŋŋanya sente. Yaba nazagamba nja kujja bakwazi nono oba nja zikuleetera nkusange bwewati oba tomanyi gwagamba nja zikuleetera bwewati agamba nja zino newuwo abatamanyi bazituleetera buleetezi. Mulimu gwokola kome. Bakuwa mmeka? Ana ge bakuwa. Mwakola lwakumeka? Olwokumeka? Olwomukaaga. Mwagenda lwa mukaaga saawa 2 ne muvaayo ku Ssande nga mumaze okukola ne bakuwa emitwalo. Kibaddeyo kuba ffe batuleka distance, bayinza okukuleka ng'eri ne batambula bo obutambuzi ne batambulawo ne bagenda kuba muli awo nga bakomyewo nga bagamba musimbe tugende. Oli Muyingo Mike olina emyaka emeka? 21. Tomanyi? Tebagambye yaguze. Linnya lyoggwa genda maaso. Nali ndi waka mikwano gyange nange nenjegomba nenjebuuza. Ogambye esula wa? Kyebanda. Nenjegomba nembagamba nange sirina muki, sirina mulimu nga sirina kufuna piki. Mikwano gye gyani nani? Nyweze n'olumambula n'oyo esefu. Nabadde ndi awo ewaka ku Lwokutaano nebankubira essimu nebagamba jja tugende, nebagamba omanyi okuvuga, nze ye mmanyi okuvuga. Kati twagenda eyo kikira twakwatire ku Mityana Lodge, nze banzaala era Kyebando, mama wange era yali abeera awo Kyebando. Kati ab'amapiki nebatuteeka awantu waliwo engeri y'omwana netubalindira awo netuvaayo kyemusanvu 10 netwakomawo e Kampala. 3. Ku piki mwagenda bameka kwolwo? Twagenda twali 7. Bantu 7 ku piki 3. Muwavuga bameka? Endala nevugibwa ani? Endala yavugibwa ani? Waliwo yagivuga. Yani? Bamuyita Kimasa. Baali bagenze nona babiri. Kati ye yavuga nani? Kimasa avuga ani? Eyange yavuga Nani? Babiri. Omulala n'avuga ani? Oli amanyi waabwe talina gwe yavuga. Ani aba alina akamaali? Serugo. Serugo yani eddala? Simanyi lya Serugo. Ye bosi wammwe? Ye yatutwala eyo. Emitwalo gyali 25. 25. Wavugira 25? Bali bwe batutoolera. Bali bwe batutoolera. Mwakakola? Nze kwegomba okukola bampitidde. Ensonga n'atembeeko. Lwakutaano. Luno nemugendawo. Eyamata yangamba statements yamala zonna. Kati nze yakugamba yamala statements chetu. Oli mutawo? Eya, tamalize wano nzije mu. Akumeka? Bakuwa sente meka? 35. Simu giraba. Soko otunule wano. Soko otunule wano olabe esimu bw'ejja fitina. Kale nawe gyebaleko. Esebo. Baitu wansomedde namba nfu. Wansomedde namba nfu. Ale kamukubire. Kamugambe kamundawo wa mu office mwali wa. Muteke ku Gundi okwagala okubba. Naye nga kikulembeddwa operation. Ate gwe ssebo. Gafuluma ddi leero? Kono obudde bukyali gaali. Njogera kyapa. Sirinamu. Singa abobbi. Muzeeyi lwaki yakola? Okwogera bulungi. Toddamu. Wabbye tewabbye. Kyayagala kuddamu kubba. Obikooye. Obikooye. Kubeera wambadde n'akabitaago. Kiweziri waliwo Ennyambala eyo kiki? Uniform oba? abalikiriya. Checking movement Naye omwana nemya Aaron wali okukijolera. Lwaki mwasala kugamba nti kafu? Hata ekiriba omuntu ng'omunyakulako banyakuzi naye n'ekijambiya. Leero ku ssaawa nga 10 ez'okumakya twafunye okutegeezebwa nti waliwo abamenyi b'amateeka mu bitundu by'e Kyebando, Wakiso, sub county mu Wakiso district. Bano nga abamenyi b'amateeka bakozesa ebijambiya okuba nti batigomya abantu okubabbako ebyabwe, era poliisi yaffe ey'e Nansana yasitukiddemu wamu n'ekola ebikwekweto mwe yakwatidde abantu 6 mu bifo ebyenjawulo ebisangibwa mu Kyebando, nesobola okufuna ne pikipiki 2, essimu 6. Era abakwatire be tulina kwe kuli Munashimwe Emabo, Nyweza Aaron, Muyingo Mike, Agaba Godfrey, era ono ng'avuga boda boda, Kakeeto Imran alina emyaka 17 ne Mutebi John. Bano kigambibwa bakola ebikwekweto eby'obubbi, era nga bano tageti yaabwe yebeera y'abantu abalina ssente n'ebintu ng'amasimu. Bagambibwa okuba nti no bakozesa pikipiki okuba nti no batuusa obulabe ey'obubbi eri abantu be baba basanze mu makubo. Ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso era nga tulina ne number plates endala eza pikipiki ze tuli mu kunoonya nga bano bakuba nti no basingibwa mu mbuga z'amateeka essaawa yonna.